egulire ne kalifurumia. Wadde tebafuna bwenkanya babagobye ku kyalo, bali mukulundirako nte bazibakaramoja, mwaziba kubakaramoja ne muziwa Abanyarwanda bannamwe. Wewe mutusinikira Abanyarwanda n'abagambye Abanyarwanda banyine mpisa embi mu Uganda, mukyuse mpisa zamu, oba secho mudde wamwe. Baite mwagala kubagambako. Ebyo nabye mukora Museveni ajja genda, mujja kuterera. Nze nkibabuulira. Mubadde muvumaganya buli munyakore nti n'omukiga nakiye nanga teri ayogera. Nze ekyo ekintu nayagala ddo kiba tuusaako naye nga nsirika. Abanyankore naye ng'ebinyarwanda bye byeri mbiseemu. Abanyarwanda bangi mu Uganda. Naye nabagambye Abanyarwanda bayina amawanga asatu batwa batusi. Bahutu. Kati Eno kabira Museveni jarimu. Bebano ebisirani ebikeranga bavuddeyo mu busabalunda bajja mu maofisi kufuga abantu na kubba mataka. Nga tasomanga ko talina kyamanya avudde eri direct mu busa. Aze kutura mu ofisi. Kati naleta amaro walaba kuwe mundu. Naleta amaro ne bapangisa ne bajja babba mataka. Lwaki Museveni tabakwata? Lwaki bate babakwata? Ekyo kyononye government ya Museveni fe tusigala tunenya Museveni. Lwaki yeremeza ko nga tetasobola kukontrolinga bantu be? Nga bagenda batta abantu emisana bakola buli kikolobero ne baba wana buwana. Wabula ne mukwata ababavuganya ne mubagulira obutwa. Mutta ababavuganya tujja kubyogera mufe mwabike. Mujje we mpisa embe oba muddeyo ewamwe mu ggwanga lyamwe. Lwaki temudde?